Abooluganda, kinkakatako okuba nti nziramu ebibuuzo ebibuuziddwa ekikwatagana ne registration ya ekibiina kye bayita PPF, kye bamanyi nga People's Power Front. Electoral Commission erina engeri gy'egezezaako okuba nti yeebuuza oba ngambe nti egayaaza okuba nti ekibiina kino tekiwandiikibwa. Naye njagala okugenda mu mateeka, especially kye bayita Electoral Parties Act and Other Organization Act, ekyogera ku engeri parties oba ebibiina ebigenda okwesimba, byandibadde kwesimba for example, kye birina okukola. Akawaayiro okusingira akawaayiro ak'omusanvu C1 kagamba nti omuntu alina okuba kye bayita full description of identifying symbol, ebintu byonna byonna ebikwatagana n'obubonero ne color, for example langi ne slogani, ebintu ebikwatagana ku details ng'ezikwatagana ku kibiina zirina okuweebwayo Electoral Commission neba nti ezeekenneenya ekkirize nti yes kituyamba genda mu maaso ne party eno. Ate okusinziira n'akawaayiro section 8 ak'omunaana era act eyo erina ginjogerako eyogera ng'eziyiza parties endala yonna yonna okuba nti tekkirizibwa kuba registered bwe bayina ebintu ebifaananyamu n'ekibiina ekirala. Weewaawo kituufu nti mulimu okwefaananya, kwe tuyinza okugamba nti waliwo okwefaananya wakati wa PPF ne PFF, naye okwefaananya okwo kukwatagana ku ki? Kukwatagana ku ki? Okusingira ddala bagamba nti kukwatagana ku langi ya bbulu, naye langi ya bbulu okusinziira ku bagiwolereza, for example sayidi ya Lukwago egamba nti waliwo distinction, clear distinction wakati wa royal blue ne sky blue for example. Era tulina ebibiina ebirala for example ebirina bbulu nga dominant color. Tuyina ekibiina for example nga Nuupu kirina bulu nga dominant color. Tuyina ekibiina nga Justice Forum kirina dominant color nga bulu. Tuyina ekibiina nga UPC naye na dominant color nga bulu. Ate tusobola okukola distinction wakati w'ekyo. Ate mu Uganda tusobola kupatieti nga kala n'ogamba nti eno bulu yange ng'anze. Ate nga bwe nkugambye, in spite of those, yes amannya ga njawulo, katonyinza okugamba nti PPF yeefaananyamu ne PFF. Naye slogan za njawulo bali boogera ku sign endala, bano bagamba nti ebyaffe ya simu. So obuntu ng'obwo bwe buba tebukoonagana n'amateeka gano ge twogemba sightingidde, ndaba nti tewali nsonga lwaki Electoral Commission eba esobola okugamba nti abannange mbagaanye okuregistering ekibiina kino. Okusingira ddala ku mbeera eriwo nti yes elections zinatera okubeerawo era ebibiina bigwanyidde okuba nti byetegeka mu ngeri ng'eyo. Singa Electoral Commission esobola okukipointing out negamba ebintu bino bifaanagana, then nja kuziyiza oba nja kugana. Naye kira kye bagezaako okwekwasa kwe kugamba nti PFF olere bagamba nti registered, naye ate Oweekitiibwa Lukwago yagamba nti wakebedde gazette, gazette ye eraga nti tekinnaba registered, kirimu process. Kati akabuuzo ke kano, kibiizaawo kibanga kirimu process okuba kiregistered ng'ate nange n'ekyenjagalo kiziyiza, kiyinza okuziyiza singa biba bifaanagana nga bwe tugambye, naye oba kiba tebifaanagana nga tusobola okukola distinction nga bwe kugambye different shades blue erina shades ez'enjawulo ne mbamenya n'ebibiina ebirala ebifaananyamu ng'ebyo ate nga nabyo bisobola okwawukana in terms of color, then tewali kiziyiza party eno kuba nti registerable okujjako nga waliwo politics azannyiwa muzannyo guno. So ekyo kikulu nnyo okutegeera. Abantu bangi bayinza okukola parties kye ndowooza ng'agamba kamwesookeyo olwokuba nti njagala kumuziyiza okukola kiri ekirala. Bwe kandibadde akazannyo abalala bagamba for example parties nga PFF ezaakolebwa Oweekitiibwa Mukula ziyinza okuba kirina ekigendererwa nga zigezaako kuziyiza bantu abalala ate nga bagiregistering almost a year ago or 2 years ago, something like that. Kwegamba omuntu ayinza okwebuuza n'agandoza muli mu politics azannyirwa. Kyekyebuuza mu Uganda tulina political opposition entuufu oba ffennaffenna bibiina binoonya byabwe byakulya? Kyekiyinza okwebuuza. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.